Ntivyo timbo lwe mirembe programu omukeze ensonga mu nsonga amachia manunji agolo na kuru wale lumunafe polisi no muntu wabuli jo unakulo kuna tuwela na bitongole bikuma dembe unakulo no na kugama ntiwe yalita naba kufamu ntebe tudemu afando ochola yali jeno kare kayihulao kukakana nga atongo ze nkola ya polisi okusemberera omuntu botunulira abantu gye buvuddeko emabega kaabo nina ekintu kye nazudde nti ekifaananyi kya polisi abantu endaba gye baakirabangamu edda ebadde egenda ekyukamu lwaki abamu babadde bakola nnyo ebintu nga bambi omusirikale alyawo olw'okuba nti boba amanyira kimu kukwasa dembe kukuuma dembe mune bayinza okukyapa omuntu nga waalyawo n'abaga mulindeeko mukola ki ekyo bakwata mundu banne twalaba ekyokulabirako nga bakuba chairman Luzige wa district ya Mityana abasajja benu diyuni befuula ndikulaba wa polisi ajja ga kwenda huko neŋŋama nti okwo kuba kuweula so ndowooza yembeera ate eri mu bantu n'abasajja bano nkwata gye bakwata ebintu empola empola naye waliwo ate ekizze naku zino sasina kugatandisa okunyooka simanyi oba banyiivu enkola y'emirimu naddala kiseera kino kyakazigizigi kyetulimu kya byabufuzi bakoze batya okuyita mu mayengo gano nga tebafunye ate bisago nga baba poliisi nina omukungu bwe nganti akola guno naguli bwe nganti kwanaganya omuntu ne poliisi ddala baakola guno ogw'abantu guli ogwa poliisi fanise mpijja mwalimu studios okuva ku kitebe kya central police station CPS waatuula era waawangaalira waakolera emirimu gye sense nyukula sabu mukama wange ali moderator wa programu eno nsanyusa ate nate okuddamu okwegattako okubaako bintuusa eri eggwanga n'okutangaazaamu mu bimu ebibadde bitafunye bulungi kifaananyi kirungi ate wamu n'okulungamya na bulijjo erinnya nze assistant superintendent of police Sempijja Emmanuel munnamawokota omukukutivu yes abamawokota ate mbatumiramu ako ensusso naddala abampijji town council gye tusuubira ti gye bulijja naffe tukula tugenda fuuka municipality era wetuna batufunye municipality abaana okota mbatumidde nnyokituufu ekyo kikulaga nti gyetuva tuwagalayo ate twavayo nga tulina ekifaananyi ekirungi netujja okuweereza abantu wano tulimubuweereza okulaba nga abantu bamanya obuweereza kuba nze binyumiriza mu byetukola naddala nze abantu benkozeeko nyumira nnyo abantu bajja ku CPS nte nnyo bagamba nti ofiisi eno bwegivaamu nga tufunye essanyu ofiisi yaffe yekuwa akamwenyo mwenyo n'ojja ngaoyina oze oyina emitaafu mu kyenyi atunoddayo ng'oseka so nze nkyenyumirizaamu nnyo nkyenyumirizaamu nnyo okulaba nga katonda kyatusobosezza okusavinga abantu baffe obulungi bwe batyo naye nga ntuusa okulamusa kwaffe eri bakama baffe kuva eddala ku mukama wange Kampala Metropolitan Commander Commissioner of Police Afande Kafeero n'omumyuka we Afande Namuwoza n'okukitebe w'entuula ekya CPS mumasekati g'ekibuga DPC omukulu wetwali Ronald ne mukama wange ddala immediate supervisor wange Edgar Kulaije batuusa abantu ba CPS babaagala nnyo nabagamba kana akaseera katulimu mukuume emirembe wadamu bakatumye vaawompitewo naye mukino tulina uganda ey'omumaaso fena gye tulina otteeka ettaffaali mbagaliza okuwuliriza programu eno ate mugiganyulwemu munyonyoke tusobole okutambuza eggwanga lyaffe ekigambo njagala mutwale ekigambo Fande Sempijja kyayogedde Uganda tegenda kukoma kummwe bantu mmwe abatulaba lunaku olwaleero Uganda tegenda kukoma kummwe tandikira awo okutwaliza awamu
bw'otunuulira embeera waliwo emirimu wenjira biranga gikayemu juze kawempaawo nalaba omusirikale wa poliisi ng'avuddeko mu mbeera katono ate ngenda okulaba nga ssentebe w'ero si wano amugyeko emundu n'amuga waayi oyinza okuba abantu wano wakiraba ekyo ndi mu Uganda oli mu Uganda yes. Embeera eno ng'omusirikale waliwo bwetwogera mu buntu netugamba nti tukolaganye tutya n'abantu yes. Embeera eyo ngalogwene akaseera katulimu kaakanawo kyani kaseera kagawo mpitewo abamu bakalaba nga Uganda egenda okukoma leero naye abantu basaba bulijjo njagala okubategeeza nti Uganda ekyaliwo ejja kubeerawo era ebeerewo tegenda kukoma ku kalulu ka leero so mbasaba buli kimu kyona kyona nyona kyetukola buli omu mu mbeera eno gyetulimu alina okulima olulimbi lwe bulungi aguse olulwe yes bw'oba nga oli wa kitongole kya byakwerinda omulimu gwo nga tugeze nga polling constable tukusindise ku polling station toliwo kulangirira ani awangudde toli omulimu gwo kwenshuwalinga nti waliwo orderliness waliwo obutebenkevu okulaba nga obwedde okulaba kwebasinga nga environment abantu mwe balondera nungi so beerawo oyinza n'okuwa amagezi bwe abagezaawo okukyankana nga you can talk to them bwolaba nga oliwo wekawekka nga olaba bakuva polinze communicate ebiffe bakama bammwe mukamawo ba DPCs bani aba employees bajje embeera eyo basobole okugirinnya kuki ku nfeete tulabye ng'abantu bava mu kalulu kano nga balamu nga ki mmwe abeesimbyewo mmwe abeesimbyewo kolita mulimu gwo kuba waliwo abantu abamu ajja nga yeesimbyewo ye nga manyi buli muti yena yeesimbyewo alina confidence eno gyawa abantu atwakamazedda naye okoze ground work ku ground kwoli anakusobozesa okuyitawo okoze mobilization yemala yes otegese abantu abagenda okukuuma akaluluko yes balaita batya ba agents bo yes webalii bacoordinators webali okusobola okwanguyiza kukuuma yes obulungi yes naye kati abantu abamu bagenda otuuka mu kalulu nga tebakoze ebyo byonna then ku lunaku olusembayo najja ng'agala okukyamuukiriza abantu asangawo abantu embeera yonna ebigulu nagamba nonono banoolusi nagala bagazi obwakati ngendaku zina akalukalabe kamugongo akabavubuka kubako olabirawo bakakkubye bakakolesakadinga kano akabokisi owulira buli kiyimbo bwogiwulira ati omuntu agenda okutuuka wali nga aliwedda ddala nawali agenda okujja oluvuvumu ngaaluwulira nti tumumaze tuolube ye n'ateekawo strategy yakukyankalanya ku luwa kalulu kano ati yes nekiteeka abasirikale baffe mu matigga nekiteeka abategesi ba presiding officers nabaki mu matigga mu bunkenke so mbasaba nga mmwe abeesimbye mukole omulimu gwammwe bulungi empapula gwena zonna ba polling agent bende abantu balaba nga bali sharp ajja kusobola okuyimirirawo okugoberera enkalala z'abalonzi okulaba abalonzi bali ku nkalala nga mutasobola okugoberera ebintu bye bulungi nnyo bebantu benyagala mukolegane nabo then mwenga abategesi bokunda electoral commission nammwe mukole ogwammwe mu mazima n'obwenkanya yes tebagondi ebanga oliwali akulonda n'ojja ati ne bakulaba okukutana omuntu omu eyeesimbyewo ekyo kijja kuleeta okubuusabuusa eri abo bwogenda okutebekeramu emirimu gyo egy'okulondesa so mujje nga namumulaga nti muli mito sikugira nogamba nti ha nze ndi presiding ogundi official naye candidate ono nanyinaze yes candidate ono ava mu kibiina ekiri bufuzi kinzikiririzaamu alina okuyitawo
Ahamu na uliba bantu kati mukali akamu nga batane zo bantu nso ko isonga munwe enkalala bazi chankalanyiza wano abalonzi tebaliko so embere yo betu begenda okubeerawo chezinga tempers mu bantu nebatabuka yes chezinga tempers abantu nebatabuka so tubasaba buli omu alime olulimbirwe fumanyi polisi nisho mecha polisi ogofu gwa kukuma dembe yes niyo nisele nisinga tufuka chiso cha mbuzi niyo mara wangu yes kubofu tulabuwa nyo niyo koko njeru ndeza vichiri anawanta wala bale mwa okukole mbimu jabwe yes ate mbile mwese imajita yaku polisi nga bale mbua kulime kututulize katalaja abwe nchiyo owero diyu alimu kolo mwini mogwe olina atunuila polisi nwa sile tuwelemu kwa LDU mwelebanga part of police mwena mwini wakuma yes tuwa kuma dimepua tukola nabu yes bebuntu waki na isolation yes tukola nabu mwena mwaka tingamu kasira kutuli mu akerio kulonda yes mkumanyi bekati gwenizeziri mwende kulonda mwe ngaba na Uganda yes mwende katalari ya mwa yes okuleba nga mwema inawe hizo kuyambako omuntu buwe ya gala mwema kwa liha kuyege mwebwayo kunkalala oyino genda ngati ndenkalala newekebera oba kulukalala oboli mulonzi ku polling station yeyo notalinda nakulwachi bwo bya kulonda ogenda toka kuna ku kulonda natoli kulukalala banonyali nyali na ye kuba electoral commission ya bayo ne road map neraga nakubwisi nebwisi kuandisa balonzi ayagala kuchusa okulonda kati nga sempija ngwagala okuva emaokoto londere londere mpiji mpiji maokoto chechimu ngwagala okuva maokoto londere Kampala nacho zisi sobola sinza kuva maokoto atode Kampala ainja kubira mulonzi maokoto paka londi va munsene yes kumanga mpuri ya nyina attachment ya amani so niyo kati bolenga onyogenda yo mulokebeda kulukala mwoyi mori ndi mulonzi yes ndi mulonzi wano nenda kwenda polling station ichi yes brother akuchusizo maybe polling station yamune bakuteka kweyo wala ochitegererawo you have a right to complain kubabira yina kwezo nebawandika nebagira beni kalezo nebazizza for confirmation yes so no nenda ngabwo mulonzi nawo ine katalayo ili kolaji okwandisa ogendo kebere enkalala no ukakasa yes then nekuna kunyiro okulonda mwenye nguo mtu wabuli jo oino genda oronde then oino kupatisipeti nga mkukuma kayu kwa mwe yes mkukuma kayu kwa labenga kali safe katambule bulu unji na inge cho nachona tuchikola mkukula chi okwanguiza nenga chona mbuka kamu yes katugwe omuntu abujjo bokoze omulimu gwo nawe eyesimbyewo nakulalole nokole iye abalondesa abekitongole kyebyokulonda electoral commission nabo ne bakola omulimu gwabwe mu bwenkanya mu bwesimbu nisira bakavuyuka inza kuva akavuyuka ukayinza kuva mu byakulonda okujja kabanda benonyeze ebyabwe okulaba nga agenda kugwa ati nakyankalanya naye akalulu omuntu nga wewaddeyo no college name emitenda nawe yesimbi omulyo chifiringa nti amanyi nga ina mu bantu amanyi nga ina mu bantu so ate nabana bonna abe simbiyewo tuba saba bwobanga olunaku lyo lwotu okonda akaluka kubiddwa line ogiraba mpamvu ekomye ni nkala zisomeddwa bulungi ne musunsula bachi akaluneka kutimpula akirize kawutula yes. kalite kama nyo nene yes. kakuba kiza olwobulungi lw'abantu bo olwobulungi lw'ekitundu kyo ogambe mukama wange akaluluka nkubye nakuwangudde omukwateko mu bugalo reconciliation omukwano kisoboka fande Uganda wano ogampangudde mukama wange onsuseeko webe yulize ebipande olu afande oli wakakamira ku kipande nakiyuza wagambira amuwangudde nti ompangudde no kisoboka ne abantu bazimu Uganda wano kisoboka abamu omanyaka rusi kabira mu propaganda kibamu kati nze abamu abantu balaba gamba gundi ya yuzize bipande bya yuzize ne abo wagiziboli na babo obawulira kuki nti ono wango oliwo baula mbantu bantu mu waula mbantu kubanga omuntu aze kwa abantu abo owo kibaita sympathy vote ngagala ajifune olukusasira kwa abantu bambi yes
Yeba mubonya abonya bambi. Chovula ba, nga gundo muntanizo kuja polisi na gamba so and so, ya uzize vipande byange. Polisi tesukira o, tesukira moyaga kugenda kukwata bukwasi bantu. Tusoka netu nonyereza. Mulina ekintu ekikyaganye okukwatagana. Simayo wa abantu bano babasaba bate babasaba. Nalabye juzi omuyimbi. Jose Chameleon nenga Joseph Mayanja ayagala ekyobwa Lord Mayor. Namulabye nga mutunka n'abasirikale bamwe. Tia gasi simane bamukube sasiri alaba. Abantu bano babagenda okukola ebintu ebyo. Tebamala kusaba lukusa ne mubawo obukumi. Kati akali awafande sempija. Kagame muna Uganda. Kati echa mukulu Joseph Chameleon sija kigenda mu wanvu nyo kuba sina facts zacho. Simanyi oba yasaba olukusa ne bamuddamu. Nenga nze kyemanyi o general picture. Yes. Nga bomanyi mugundi public order management poma. Omuntu babagenda teeka olukungana lwonna. Aina okuwandiika n'asaba. Aina okuwandiika n'otegeeza poliisi mubuwandiike. Yes. Poliisi n'ekuddamu n'ekuwa guidelines. Zogenda okugoberera ng'otegeka olukungana olwo. Kuba ku ffenga poliisi omulimu gwaffe omukulu ennyo. Mulimu kiddala. Kukuuma bantu n'ebyabwe. Nganda wa mchapa mchapi migo bantu nevi yabwe. No. Mchatuko bantu. Kuba. Nchino chende na kisome sako luli. Nchi oluse mbeira. Yereta u. Chichiri choyo get denti. Okubeno wansibo bato tese tese. Waguru wanu mjia kwepo. Nchi oluse mbeira. Oluse nafe tunyigiriza. Okosa reasonable force. Okunyutualizing. Okulabanga. Wanga fichitua gala. Dembe. Okuzembera mu nteeko. Kuzambera mu waliwo okubira omuko okubalagala. Nafe dumbulire. Nafe fe tuli ba bishop. Yes. Yes. Nditugenda kujja abantu nga bakanyugira poliisi amayinja. Gwosirike. Fe tukubaka bonero ko musalaba tukasalira. Kama bere na muri nga gwenda bakuwa amayinja. Nera ne songe era cho vola bane ne kuba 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 tia gas. Ho che baita declaration order. Nayo wa order. No, osoka nolabula abantu. Abange muveo. Nti abantu mwenye bakungani dewa no. Mbasaba mulinya ekuru. Erisinga lineri omukulembeze ogwanga. Okuva wano, mugende buli omu akole emirimu gye. Muli bangi yes. Tubasaba muveo wano buli omu agenda akole emirimu gye. Omuntu anadifainga. Oda zino. Tujja kuwalizibwa okukozesa kuliraanyi. Oluusi n'okozesa omudumu gw'omundu. Okubagumbulula. So tuwa hili mvinga wa ntumoku nganyawo. Nwa kubamu. Osoka no declaringa. Nwa woku labu laku. Haba ina magezi. Niba vau. Ababa uli anga baso bako mfotinga. Hena mbitu mvangu vine. Atutuina. Tusoka ni tusindika bwa abantu. Ngafe amulimu kwa fenga. Wawo raiti kanika wa siro ozi tubeira wu. Siro ozi. Yes. Mwamu veri ya dara mubantu. Tubeira wu. Netugeza ako. Okulunga na ntiba nange mbele eno. Tusaba tujikwate nebwe tuchi tugoberera amateeka oba enembera tugenda kola boti tuyitiba stakeholders abajirimu twamenge embere ne gonjoka era abantu bafa basinga chovola mu kibuga kati Kampala bagenze bakyuka banyonyoka mu banyonyode bagenda banyonyoka enkola y'ebintu bino yes oba abantu bagenda bagamba nti oba kizimbe kivuddeko amasanyalaze mwina right Eye kalakasa. Mwene kalakasa mu mirembe. Toziba kubu. Kwecha vipira. Kwecha vipira lugude kwenu na lugude wa government. And public road. Kweze sebuwa. Ata manjibia masanyaraze gamwe. Agende mula gomu duwa lido kutuwa lomu wade. Atuwa lomu wana kusomero. Katugubu weziba. Kube edio. Olesewe kutataganya kwa bantu abalala banji. Amante wa sengiwa chitiga na gamba. Ok. Afande katudewa. Nwe gamba yes. Mudewa nune ete muka nyuga mainja. Temuko lachi. Embera na igira. Mbeno tuwa lusingi embera. Ebene suka kubomu na muzi. Nafe tugina tulinyisamu. Tulinyisamu. Kalinyampura kala kalimi. Yes. Geje yambuka. Egende linya. Nafe tulinga motoka. Yes. Kumusetwe nimboke yotomatiki. Otumanyi. Otabutine etamula. Egenda. Mwabele waka suzi egenda yeteka mwyo kagia. Nolinya neezewa. Ate mwoke enoku leba. Ngeteka mwyo dada gia eneso mwyo kuwangu waka suzi ako. Gie nene. Gie nene. Sona mwanga mwgie. Nafe tuwanga mw. Okulaba nga embere otugiri nyako embere okudda mu nteeko. Nenga tubikola nga tugoberera amateeka.
mukolera mateke ebintu bya mukolera yes ekintu kyo nacho chokola kino kubanga kigoberere teeka ngwa osolo chiwa ka accountability ngwa osolo kuchi defendinga yes okay ngwa osolo kuchi defendinga kuba okukuba omuntu sasa tekikirizibwa tekikirizibwa okukuba omuntu sasa yes na ye wabo wolo siwe kyetagisiza yes nga gubi gutuju muzena mungu anenda hakati ogenze ewantu tugezo ogenze wantu katinga wawuru mu okwekala kasa kwali awo mulufula yes omusajja yanatumye ko musirikali wa fomu twe ne jambia yaje ne jambia yes abasirikali ekintu ngecho oli amd ne chisi nyine mundu gorete jambia Kana tuba gamba temuteekawo bintu oluusi bikema basirikale baffe kubateeka mu mbeera omuchinjaji munte yali atemye muntu atenze babuli kati olaba kati ng'omuntu omuchinjaji engeri gy'abamanyidde okutema nnyo mwate mamanyiwo okutema muntu kibala layisi nnyo ku ye yatamira domusa yes era singa omusirikale ajja ng'akulaba okutte ejambia omusemberera nakugamba nakugamba wanika nakugamba wanika asolo nawe kukosa self defense okunyutralizinga takuba mubanga oli asigalajja chichogament tugera kulinyisa gia okay ologeje erinya singoja nisoka nenjogera nawe mukama wange sawanse jambia yo ninkuba yabiri mubanga sawanse jambia yo osembera nze nkusabire okuba mu okugulu Echo chengugamba Bo mkono kukute jambia Echo chengugamba nti we can neutralize okay. Yes Nani nyuzo kuna nyeba Owe kuguru Mugwa wansi Numba angati isi totu use wendi kuuntema Kuuntema okay. Yes Na ya atemu nani nga mkugamba nti mintu mino yeah. Sagama ntuwa gende kwecho nti muna umusirikala jia kukubwa kuguru Jia kukubwa kuguru Ade Nga kama ane kuguru tekuta Na ya vula nente Singo umusirikala yu mtuwa kunga na teba kuguru Sasa nikuwate walala kuba tasobola kutagetinga terera ndee kuba embera bitubera mu niyo kwata sika babera train yes. So echo chetu sabanti abantu bafe babede bakakam ngato nalowoza ku kintu kyonna ngokute jambi yagala bichimucho yagala okukola webuze chengende okukola kiri mu mateeka kiri mu mateeka ngokute jambi yanjala kutuma musirikale kiri mu mateeka Sokoloze then you look coach kole ekibade mbagamba nti abantu bafenga tuli mwene embeera eyobululu na bichinye naona tempers ziri nyina bushimu ne bulichimu kyonna mu kikolere mu mateeka buli muntu buli stakeholder stakeholder bichibira cha mugundi mu Luganda buli muntu ayina omulimu ogw'okukola okulaba nga akalukano katambula mu mirembe kikole n'omutima gumu nuko agari nsiyo bupenda presiding officer mwanyi yeah. Kuba mukubi akalulu bukana vayo kulange ya mu akusaka vayo langire gambe ogambe olaka tuna nsi yange gundi sempi ya isem ali boxer akubye sempi ya akalulu Ali kusala mu TV atimole mirembe program mukeze songa munsonga police no muntu wa bulijjo enkola je tulimu ndi na fande sempija CRO assistant superintendent of police atula ku CPS watula abakungu abasasanya mu kibuga Kampala mu biraba nnyo bakinde eto mulunga myangono gwo ino kusokotegere mulimo kigwo ino kola ngo omuntu gwo bakuma atene na kuma ategere mulimo kigwa ino kola okutuukiriza ekigendererwa twekenneenya enkola y'emirimu gya poliisi n'omuntu wa bulijjo enkwatagana eno enkolagana eri etya tukomawo katumulemu katono nnyo ate bwe tudda twongere okutunula mu ddala poliisi kiso kya mbuzi yafuuka kiso kya mbuzi anti buli omu gw'atunuulira nkoko njeru kiso kya mbuzi tukomawo tovaawo Chali fena, chali kulutimbo lwe mirembe Salamu TV. Bule dakika abiri mu nnyazo ka okwere sawa esatu. Sawa satu, afande Sempija Emmanuel. Nja kuba mota assistant superintendent of police CRO. Atula ku CPS awo kitebe ekikulu kya polisi mu Kampala makati. Awo nno beerigana be wa kiseka ne wala maji basinga kumanya wa kiseka wavaawo.
obuzibu obw'amaanyi ennyo. Police kiso kya mbuzi. Mube tulengera abakuuma abantu ab'enjawulo. Simanyi omukungu ndoza tunayogerako na afande. Lunaku lwa jjo twabadde n'omwogezi w'amagye era yadde n'omwogezi wa poliisi nga boogera ku mbeera gye muyitamu wakati w'abantu be mukuuma naddala bannabyabufuzi essaawa eno. Mukuuma abantu n'okuuma gw'okuumye n'oli n'akuuma gw'akuumye ne batandika entalo zaabwe poliisi n'erugenderamu. Mwafuuse kiso kya mbuzi nga poliisi kiki? No, nga bwe nagambye nti omulimu gwaffe kukuuma bantu n'ebyabwe. Ate ffe eyaffe ffe goli yaffe our number one role ng'omulimu gwaffe kulabanga kulabanga tunyutulayizinga newabirawo eddembe neriddawo. Ffe ebiseera ebisinga bwe tujja tusooka kutunuulira kiki ekireese emberebeza. Nenga tunagenda mu ebyo tunagenda mu ebyo ekisooka bwetukanga embeera evudde mu nteeko omulimu gwaffe ogusooka nga tunanoonyereza tunakola ki kusooka kukumyawo mbeera okitegedde kyekisooka bwetutuuka nga oba abantu beekalakasiza bakoze eki bagadde kuba kumya omuliro tuyinza kutandika kwengejinga abantu abo ng'omuliro gwaka. Osoka kutereza kiri. Yes. Oli okay. Teza giranga kutandika kwengejinga abantu nga bakanyuga amayinja bakola ki bazibye kubo. No. Target ya fesoka kusoka kukomyawo. Kukomyawo mbeera. Then ekiba kiddako embeera bwemaze okukakana kunoonya ba stakeholders abavuddeko emberebeza eno nti abantu abeekalakaasa bekalakasi zaaki bweba nga bino byaffe byakulonda nti abantu bavudde mu mbeera biki waliwo omuntu aze n'anyaga registeakikwakuddewonadduka yes kati tusooka ne tukakanya embeera y'abantu bakolaki ne bakakkana then ne tunoonya omuntu ono eyabadde adduse ne register akoze ekyo alese ekizibu kino bwe tumufuna naye naye ne tumubuuza lwaki wakoze ekyo lwaki wakoze ekyo n'atuwa reasons ze nti register eno nagikwakuddewo kubanga nabadde nsuubira si register entuufu yaweerezeddwa ekitongole ky'ebyokulonda essaawa eyo yekyalowooza kaka kifeeza mulimu gwaffe gwa poliisi kuteeka ninga kuba kitongole ky'ebyokulonda lwaki mwalese kino nti ono kyayogera kituufu alina register eno mutuweereze alternative register ne bayita register eyokubiri ffe ng'ebitongole ebikuuma ddembe n'abalamu abali mu mbeera eyo oba abana abeesimbyewo buli omu oba ye oba nga tutonze nti oba omuntu eyeesimbyewo omu ne representative omulala omu abantu babiri babiri kuba bw'ojja n'engeji ng'abantu abo ng'abangi toyinza kutuuka ku kinyusi kya nsonga so ensonga esooka nga ogamba kukakanya then n'olondamu abantu bolaba ab'enkizo abasobola bwemusobola otula nabo ne mwogera ku nsonga eyo oba eyeesimbyewo oba n'abantu abalala babiri si bana ffe ab'ebyokwerinda nakiikiridwa ekitongole ky'ebyokulonda ne twekenneenya register ezo bwe tulaba ng'oli eyabadde anyakudde register nga yeyeemu n'ebyokulonda gyereese omusango gumukwata olw'omusango gudda gy'ali yes omusango gumukwata bwe tuba tugize nti register eno n'obujulizi buvudde nti si yeyasindikiddwa ekitongole ky'ebyokulonda nga tudda ku ono presiding officer ekitongole ky'ebyokulonda kyakuwadde register entuufu gwene wagijeewa so muyitire omwo mweyo system okula nga mutereeza nga tutereeza kati kizuula nti wabadde mistake nga tugamba nga tutandikira nga akakiiko kati nga waffe gundi mu ku central division akakiiko ka security kakulibwa RCC deputy RCC central nga tutuula diso baani DPC baani nga tuwandikira electoral commission nga ffe aba security kuba tuwandika reports okusinziira ku byetulabye tugamba okusinziira fimu okunoonyereza kwaffe okwa security nakyo tusobola okuwandika electoral commission tugamba
presiding official yo tula batajia kusobola kutambuza munafumu mirimu gye bulungi wanje tusaba mutuwerezwe omuntu omulala olw'obulungi bw'ekitundu kyaffe kubali olwola banga bakyusiza omuntu akikiko ne kaleeta omuntu omulala kakati onoko lukene tulonze electoral mission yenyini etuandika netutegeza netugamba olw'ensonga zo nezaliwo abantu ono nebatalonda tujja kudukunya kulishedulinga akalulu kano kajja kubeerawo mu nnaku z'omwezi bweziti enkalala register ine entuufu gyetugenda okugoberera era ffe nga security ogwaffe netugutuukiriza kudiployinga olaba nga abantu balondera mu mirembe balonda omuntu wabegoba esiimidde embeera neekola ki nedda mu nteeko so bino bisiddamu olusi kugusi kulwanagana na biki biki tekanira tebikiiso kya mbuzi naye omuntu ayinza oluusi olw'embeera ebiriwo nti ffe tulinga shoka buzooba omuganda gyayita saka buzooba nti ffe tuyingirawo mu mbeera enzibu embeerenzibu kati omuntu oluusi bulemu iwawo omubiri yes bulemu n'agijja kwoli akoze ensobi ati n'agiza ku polisi naye ffe omulimu gwaffe so ebisinga gwa kulaba nga waliwo obutebenkevu kolekitwa opposisi yenayo nanka nga muno kulaba nga waliwo obutebenkevu mono opposisi y'ebyokulonda so wabeerawo abantu abakoze ensobi tubalewo bring them on book yes ntuba penalizinga olw'ensobi zaabwe ng'abantu zebakoze olusi muyinza okubawo ne munenya nti eba katongole ekyonga ekyebyokulonda kyakoze ki naye nga bambi ekyonga ekyebyokulonda nga kyakoze omulimu gwakyo bulungi nnyo mumwereetedde emivuyes olusi nga bano abeesimbyewo ne badisoganizinga nga laba tebalina buwagizi oba oluusi tetujja kugamba sijja gamba nti obaba kubanga n'abalondesa nabo bantu oluusi obanga abalondesa naye bambi afunyemu feeling n'afunamu oba kyekubiira ekyo kira kubeerawo naye nga mu bitundu abantu gye bagoberedde enteekateeka kuba eno process gye tuyitamu ebyokulonda tebakira bukezi nkya ne bagiteekawo no ebeera researched ne balaba nga ejja kukola so oluusi bino ebintu ebibeerayo emivuyovuyo gibeera gy'abantu oluusi abava ku mulamwa ne beekolera ebyabwe ng'abantu ate oluusi ebintu ebyo ne bivumaganya gavumenti yes kuba electoral commission kitongole kya gavumenti senga poliisi kitongole kya gavumenti so omuntu bw'avaayo n'alaba nga yeetagiza oluusi ne beesala akajegere tekitukola bulungi tugamba nti ebitongole bya gavumenti bivunze y'ensonga lwaki ffe nga ekitongole ebitongole by'okwerinda ddala nga poliisi tuli ku mwanjo nnyo wabawo omuntu akoze mistake ng'omuntu ffe tuvayo mangu ffe nekuteekako obunyogoga olw'embeera y'ekitundu ffe ogaffe our primary role kukuuma bantu n'ebyabwe waliwo obuntu bwekitunula ne tugamba mwenenya ddi n'ogamba hawa nonno twakozeemu ka ensobi oba ezo ziba zammwe zeeyo munda waliwo lwe mwekwata ensobi n'ogamba nti gwe twasindise ono yabuzeemu katono y'ensonga lwaki abategeka bino ebitongole bya gavumenti naki yes ndoza bali basajja bali bagezi nnyo bali bakenkufu kubanga naffe nga poliisi bwe tuba tugenda muba nagamba enene operation o kyetuyita briefing tubriefing abantu baffe nga bagenda mukola emirimu egyo ku makya oba tugenda mukulonda netubriefing abaana baffe netubawa biki emiriroti biki byalina okukola ku polling station ayinza kweyisa atya alina kweyisa atya singa abeerawo embeera bweki ne bwekyakola atya ekyo tukiba briefinga nagenda ng'akimanyi kati era okulonda okuba kuwedde oba ki process gyetugendako yona nga eweddeo kye tuyita debrief yeriweyo abasirikale baffe bakomawo ne tutunulira mu ngeri gyetukoze ekintu ekyoolunaku no lwadde have we been successful netumanya nti wanokubanga kwadde kukuuma bululu tumanya ekitundu kino kyatambudde bulungi kino kyatambudde bulungi tumanya yes wonawona tufunyewo kavuyo then wabadde akavuyo kyabadde ki ekyaleese akavuyo mwetunulamu omusirikale waffe yakoze eki oba bali bakoze eki so netwegeramu accountability yes netulaba wewe twasikowalinze wewe twalemeddwa ekyo yes kino kituyamba ate okubeera ne process eri better the next time yes kubakati ngabomanyi kati waliwo abaana abapya abayingira polisingeno akalulu kano kekabadde his first time okuparticipatinga mu kalulu
Yes. Ha? Hey. Ne wakati? Kati chitu yambi. Muna bulu busi obu janga bugenda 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 experience. Bugenda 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 era tubasubiza akalu kagenda kutambula bulungi. Okay. Yes. Uone kama bigize tibi echo chinja kuba cha police. Chabwe. Echo chabwe. Mm. Ne fenge chito fenge bitongo ebyo kwirinda. Mm. Twetese tese bulungi okulaba kola omulimu. Anga omulimu guno gutambula kina wadda. Tuli fenna mkwanu gwange akagambo kabaita black spot. Omuntu buno bukyalemedde mu bitundu ebyenjawulo. Mu zone zino sanga onji ha wanono te waitika. Wanono obufo obo muinza bukola mutya. Mukwataganye mutya nezi LC abera amanyi nti wano kabenje wano toyita omu kirombe wano tokirirawo mukoze mutya akatu ako katono nyo. Fe kakati ngicho mulicho byo kulinda. Yes. Black spots is a singer. Olusi tuzimanya. Nebo ogenda olaba fe katinga wafe ku Central Division yes. Wemba buli OC aine chitundu che oina okuba ne mapu yacho mapu yacho nga jechita wa ebife birimu ebyenkizo nti wanu wago banka wanu wadu wochi noteka mu endala features black spots yes ne mapu za fezo tuzichu usando za mbivanyiwa wanyezi mukaga kuno kulabe ino gera kirala eliye baddeyo badde endala ensonga lwachi uliriza nkutuka nkuvire kuntono vanga mizo lwachi tuchusa maps zino bounda bizisigala izimu ngaponga bo eri ne features eziri munda singa that is the criteria you are using at CPS era ensonga lwachi nozaka tina kuzo tuskwalinze bulungi gwenga OC okuba map yo nolaga anti wano wa black spot black spot yeyo sichi muri kuna map yo nti bulono kubanga bulono kubanga mapu yo black spot no black spot yewe beda wo chitegeza chibwenga OC ojijewo nti ino kuluma no ogwengulu okulaba nga black spot yeyo ojirwanisa oteka wa amanyi go na chi kubanga bitugenda obadde ne gundi ne mapu yo mapu yo black spot chitegeza ino kuteka mu amanyi okwebo wabadde bayaye babira wa bantu deploy take away intelligence take away recruiting abantu abakuwa information okola nga black spot yeyo ojirwanisa e shifting evewo so singa obene map yo gwenga osi that is the strategy we are using at CPS novera ni black spot okuma lo mwaka mulamba nge chali black spot elemedo are you working wakorela uwa yes, kasi. And it's not a matter of saying kuwanga tutendela kazi kwa wanga black spot ya mbao. Yes. Nenda muna ukuwa mapu nola ganta. Tesha ali black spot. Because you are sangu deko. Nena tejiri. Menjeri. You supervise. Okay. You supervise. Nchidawa. We the people at top management. At the division. We supervise. We also get feedback from the community. Yes. So, omulimu gwengagwe kuteka kudisabilizing abantu abazi be black spot yeye kwaba nga wedi kwaba nga bavao baya abantu si ante simbu zisi yes kwaba nga babadde gundi babbi bana banya kulya wobu sawo babira wobu simu bichi kubisa mwe satu mumanyi go badde otekawo olabe nga black spot yeye evao geje erinye ero waliwo nyina mawulira agasa nyusa nti black spot si za fizisinga mugundi mu CPS yes. Tugenda tuzijawo mugera muzirwanisa so, tuzijja mujja ku map net zigenze zibayo physically tutia through community engagement abantu babeso ku board okumanya nti security itandikira ku board ne bodi nyina abantu ba security ne participating in the fighting of those black spots yes ndio bado information all actually bajja tukubira information edi timely tusinge in abantu abagira tubakwat abantu ba ekirunyi nyinte abantu abazini sango batitiz bubateka ka kazito nubateka ka kazito nabe company racing na tubakwat ndibatola makoti ndibatola makomera the shift basenguka ne basenguka kati nabo nyine ba bayiye ne banonya wala wala be wachi ere wasobola kufa yes kakati bubokole you can shift your burden to someone who is weak. Oshogera yes kachiringa bela wakati nakuzina mu Kampala omunyi wa mateka bugenza buvamu kubanga abantu bashimanyi their cameras their what
bagenze be extending yo mu byalo bali bali nansana kulira wa nansana kamera jezilira wa yes era nansana nze nsula nansana yes okay so nansana kota nansana yes era bugudo rumori wero rumwario bonda ni kunoda ni walindi maokota kota ni strategic njidege wewe ni dadala njokuva kamera zina bozajia ne nasa na jibali tanga nasa na msimanya bichi bichi nze wange sura mazibanga sura yankona mtu akonkona ku geti yange simanyi bali wacho manyi nti omumimo mugenda balola simanyi ne simanyi to manyi nti na musirikale kuba sigenda mu uniform waka ne polisi nasa na jiterezeza yes njaga njaga demo komansi wana wana ni yetere demo so ezo black spots ezo ngaba gamanti abamenya mateka muyiye na ubakola chi bayi Yeah. So when you are weak as a Musi, it will come back to you. Okay. Because the community will complain. Chidiregwe. Yes. Community ja complaining abanange wano wano osi tumubulira. We shall swing in. Nefe ngabantu ebisebe bisinga ngafe abagunda bakuma dembe olimu ga form kuru wabirewo ene alarm from the community. Tusoka tusindikayo. Ba aba intelligence ya. Yes, ne bake ne beke. Ne beke nenya ne batuwa report. Report to Malogan to discussing as the divisional top management. Ekiddako engagement ne nyingirawo ngo omukwanaganya police n'omuntu wa bulijjo. Ne tugenda ne tuengejinga comment ne tukubaye enkiiko. Tugamba bannange wa ekitundu kyonna kino kino kimu mwenye wa mateeka bwe kiti. Ne tusaba ba LCB byalo wa defense ku kyalo nammwe ngaba abatuuze abagalize ekitundu kya mu bulungi okujja on board. Lumate kokola kyokola mu muntu bonna mazafe za masimu ne batoga mulonde mu bukiko kati nga secretary for defense munda yaba vuka batano mukaga abagoberera amateeka bala banga tabaina ku nino record okolina bo oluso utali nane musoro okuyita munga mmwe eh echo kubiri mu profiling abantu bamwe abali mu kisumu kya mmwe ngo muntu omula bamugamba ne gundi ono ngatu mulaba nyuwa bikola kati ebyo bikola wana mu Uganda bikolira ddala mugere conscious kuba ebisa bisinga kati ekirungi kifo fe CPS ebisiri bisinga ekirungi kyaffe nti yaffe CBD Central Business District the biggest part of CPS is a Central Business District mulimbanonyi bansimbe kya ina butu abantu abasinga bajja ne bakola ne baddayo ebisa bili ebili residential bili eno eno nakasero side yeno nakasero waguru senye wansi senye ate si waffe CPS tutambula senye wa mengo simanya kisenye kisenye ate yebera gundi ebera kisenye kigabanywa Old Kampala ne Katwe yes okay yes so mumuli wakati ya mu masekati ge chubuga aba wapaka kola sente asitotare kola basi kuasa wode mutima gogwanga akatundu akunyobola bibintu biri mu paka basi paka chikubo chikubo na kasero yes omutima gogwanga ogutudde ogutudde wantu wazimu nyo okupolisinga na ye olokwanti tuengage nze abantu fina ata bana bakozi befujjo bonna bana bagala okwekala kasa abagala ki ayagala je wali abantu wakolera mawulire etaga ekitegera so muye target muye target nechi kuncha fenchi we are in the middle omuntu javudde javudde bitwa twafunye da insights nti ochino na chino na chino na chino chigenda kubawo ne bwo kubanti tuengage nze abantu baffe babamanyi ebyo kukola profiling people katinga government ebisebe singa abantu bakola emisana ekiro ne bavamu bobota bude mu CBD emisana dadada mu Central Business District yao ekiro baba bela mu kibuga kye kiba kirekedde ba kumadembe betukolagana baba baskari bani kasina fetu ya mu foot patrols and what yes bwe kati ngafumu ngo fo omukuru ku inconvenience nga bana bana abantu abaletira black spot kye kiri kye gambye nti bwe osi onye tukubira map yo n'otulaga black spots Then black spot tena kubira chimuli ku map yonto emyaka ebiri myaka esatu oyogere chintu chiri yes ondaganti wano kulokotawa it is kulokotawa it is a black spot tukuze tulira kulokotawa waliwo black spot pako kutuke but it has reduced omwana fetu chengejinga enzo kuba chali wonga chali wo bu elements so obutono tono kuba kulokotawa ngabo ogiraba
point cheyo abantu nadadodo olobulo abantu banyuka batambula baddaka bolabo bizizo guliwo eh abantu baba tambula bano bazeno bano baddawa kati nabono olusi bano nabana abagundi bano ba tutaba muchala chimpadde muba kozisa hakisako kubanga namba zili nyenda bichi ne tugeza ako yes tute kama bantu bafai abali abatali mu uniform abali muchi era tukutta bantu banji nyao mubalina kulokuta watacha alinga bo yalidda yaterera nyo owe kubande ekigiritiro bizibo okupolisinga nti namba zibera nyingi nyo tuweza kuwaula tuweza kuwaula mmenyi wa mateka na chi atenda kuzino amenyi wa mateka te babaya na smart na okusinga abantu ba bulijjo abamenyi ba mateka yes atenda kubi owe kubande tutademo omulimu gwa amanyi nyo mu kibuga muno nzo nakuzurusha ujantu gundi yabada agenda mugundi na amukuba milioni 5 babitutu obubyo gwamanyo obubyo bwenze bugwa bubugenze bugwira muddana kato obubyo obuliwo mu kibuga ate obuchali obuzimu buliwa bwa bwongo kubisa bwongo abafere awo temukwatawo tembakwata tubakwata namwe baba fera no tubakwata naye bisere bisinga kati nze ebisere bisinga oyinza okusanga omuntu nga mutuuzizza mu hotel bamufera Nibwalengera security gochi gwazo kumuyaba. Tafayo. Ne databwa kwabanga mulaba nze kugamba atuveu wano. Eh? Adi romu fere yazo mufera. Amuga tuvire police. Tuveu wano na japo ngesa biru ya. Eh, okay. Kati enaku zino aba omuntu bamubba nga yesimi den inayikane yeka. Ye nyini. Eh, na agenda bako account ye. Na jese. Na jeyo mudidi bwe simbi. Na wai. Na guwe muntu smartire. Bamukubiye kigambe injili ya injili nge musensebe ngalao kati fetu yingirira olusi fetu inga because for our is to investigate bise bisinge yingira kunonyeresha abantu bayingira mu ndiro ngo yaba ngadiro nungi nyo too good too good to be true mela yara bwa gabe buli yao buwedde buwedde nakuba mu anayetu nuli banga ali mu nyumba ya kalina katumira chi ngalao mukuma abukabye mudawu yabye mudabiri Henga ye alaba ngadete yebo za umzo muntu andite de deal weno ya manyirawa afu atununa ati ya biba arechikalo bo yama do bato za bali bulungu nze kwa galo okola cho kutura asitu senyo nyantwara mu America ye ya ina visa ina passport abo muntu bali ya uye kubyo sinti agaba milimo bitoshi kati wewe bado ababira na kugundi ku Facebook yes bata getting abana bana wa fresh graduates na china chi na gira kugundi na najja mini box na kusindikira kugundi nti jangu ngenda kutwala wo muntu wa kuwo mulimu yes ne mujja na kusitwa na kutwala mu hotel iyo iyo mulembe ne mutula na kutuza nolango mulimu guwedde no bango mulimu guwedde kakati olusi bubatunya nengo olusi batunya bata getting azine simu ize bay milioni sasa ja target inze ja milioni 7 milioni 4 matuka wagamba kati wao muchala agenda kuwa mulimu mu supermarket but ne bweti buli nako ajja kuwa ngeme twalo musanvu oba 10 nena ka ngwe mulimu ngwe twalo 10 kutunula ati anga aitawo agamba ne tutwale kugunda na udalinga ne cho kunya ne cho kunywa no chilia akuteka mu cent tateka mu mu mocha yagala Babu mwana ebongo ne bugenda kubiyo kulya. Kati bagira bata gamba hane bana ngo mchana ngaru de simu yange. Etan egena kugwa ko mpa ko yiyo. We babira we. Ah kulese ku mmere ya oda lizemeno na yamitwa longena. Muli mukano. Oli mukulia. Oli mukulia omwa ko simu yo agenda kubiro ni mukama awo. Mugenda agogena okumitinga na yemo hotel. Yes. Anti gobe kulya bikuzibya maso. Eh oli mukuluma chifi. Aisiro monga natakola chi. Bega tinkulaga no bino wa police na nawe zemu restaurant okuliya otudde bali abantu batudde wano banyumya byabo era bye baliko tuzo nako bitegeye tuzo tega baliko so olaba banyumya byabo public place a restaurant where anyone comes you eat and go away ezilinga black spots zemu kyasiga zakati ezibwezo so nenga chaba kati nti nako zino nti chabongo fo oliso otugende chigenderamu otugende chigenderamu ngo mutamazo kumubba bichi Kujaruvanyuma. Okay. Nyinga kizibu nawo kukitegeera. Tosobola. Iyi kizibu nawo kukitegeera. Kujja ko ngomuntu era bamaze kumubana jana akola alam. Nti banange nyino omuntu bwati ne bwati bise bisenga tubakutte. Nzibu nalika okugundi awo ku ngachali ku mini price. Nino muvuka gwe nakwata. Ah wachunye chi wachunya mini price eyo. Nino muvuka gwe nakwata. Nga yalinga awaka akafo na bakaita ngoyambuka nonga kugundi ku park ya enkadao. Ka restaurant kali yao. Nkira biderinya obakwe yatuzanga abawala uhuru asu uhuru nkira biderinya byako kadi anga kugundi kuchizimbe cha mchirumira loyo complex loyo complex we kali yao kaine binya nengi rabide ngo watuzabo wala na babba na babba na yewe na manyi na mama yenzi bwana mukwata
Nempito omwalom nempito beyabi kubya nempito wa mauli de omukwano gwanga na papa la mauli mwakolera nemuga musajira mukube kifana ntumusema mauli de abantu bonna byali yabye bajje wano iya nalabe nkuyanja yabantu eja ku mini price ayi okufulubinga buvubuko oyo era namugira yagira nasula ka abamu amasimu ga percentage yazili na nasula ka abamu abalera mulemerera Netumutwala mukoti nakabuzira niko kugomba obubi obo kati bwe buli obo obo bwongo obufere bandangi abantu mula mu kibugo abantu batambula na ye biru zitambula mu kibugo ze ziitingana abantu bababa mu kibuga silent ye bamubamu silent ye olaba maziga ka abana bamu bie umuntu naga namugana na kusomera biru noga no singa ye motoka yo nagambe zo sente zimala ateka noga no singa ye nzimba yo bank account no jikaliza Nete muna toka kwa chemoge, nanti yonge ya yuzi no. Nakati gundi, chibula yu, nakole ganyo na gundi, nita mani sekutari wa gundi. Pande gundi. Pande sekutari wa Minister of Finance, mkuru Franka Muhankanizi. Yeka signature yu vula yu. Yesemba yu, nyo kumulava. Nga yamu lagi nako. Nga yamu lagi nako. Tusibule tuve wano. So, amandu wa fababa deba tuuliriza. Uje tuvudira wetu chali wano. Tuba kubiriza. Okube ila... na masa moji balabinyo ewala mulengerere wala tusoloko okola umenye bwa mateka abali mu kaluke tugenda mu encha encha kancha akachemvu akamyufuka NRM kochi kaba kamyufu simanyibe kanupuke kamyufu akatufu yabo na bwa bwa yero na okay wena leo makaita abagenda mu kamyufuka abo mukachemvuka NRM abo kamyufu Nye muna bulimu wa agalo kaita. Tuba agaliza okuwa waka kamwencha. Awante wa fubi nangu ya chitongo biyo kuhinda. Bina vina, I know it's going to be a joint operation. Awante wa fumba we chitibwa, mwe chitibwa. Tuba venga akaluka no. Tuka itamu, mirembe. Ngatiri ya semu. Yes, ati beba sinze. Pana imokilize. Ntiba mpangu de, okuwa topo nentu we mungalo. Mungalo mkama wange. Tio mpangu. Unsinze nsumika. Yes. Wanumika. On season sumika tena ngegonga ino tu unalenga adino bicho igongo bita deketa fali watu wagenda kubira okusika muguwa ate utaba tuse mukali na mukali akawa mu yes tusaba mukoleche ichimu akarutuka ite mu mirembe yes Uganda basi batulabe batulabeko zabaga mati Uganda yakubya akaru yateredde yes twafunye ba MP bafe twafunye ba omukulembeze bwanga twafunye ba kulembeze bonanga tuna structure yona nga enga nunji nga erondeddwa abantu mwe nga atenga manche chigenda okubera wo chijia zenangiride amina yes senza tuyanzege mna maokota fundi sempija Emmanuel assistant superintendent of police gwemba Daniel nakolwalera atula ku CPS wawangalira osobola ogenda wo mukuru ono n'omusinkanako ndoza tulemo bafula ba enemy baffe genda woyo gerako naye mutunuze muko mukyolengera masao genda ba wantu wan luwa bajja balambula laba betolola tolola sibategeera tuigendoze enkole eyo tuddeyo ku mbeera enono yedda tewalabanga muntu noyitako muyite aino dangera wali bali batta omwogezi wabwe yali omwogezi ebiseera ebyo abaga mumukyala yatugamba ya fenga aba mawule nti abantu abo oluwa abajja ne bateekawo pikipiki nga balinga abagikanika okumala ennaku bbiri ningula bakanika bo bakivugamu bwe badegamba bampenda kikemu kyekyo badegamba nti abantu balina okuba vigilant Kubanga tugenda oluso okunoonyereza ekintu ekyo nti ngomenya omateeka ng'obubaddewo ng'abantu batugamba nti n'otu batulaba emmotoka eyo ng'ejja ennaku nga bbiri ssatu tulaba pikipiki ng'ejja omuvubuka oyo tubatulaba ng'ayitanga wano so bwe mulaba ekintu ekitali kya bulijjo nammwe mbeere n'amaaso amoji muloope eri ebitongole by'okuyinda okuva ddala ku LC muzitegeeze poliisi tukole okunoonyereza kwaffe abantu abo tubagire tuba divertinge nga tebanatuukiriza birubirirwa byabwe ebibi mubeere vigilant tuyanzanye tuyanzege wano wennyini wenjagala okukusibulira nze Haji Kasujja Ibrahim Haji omukeeze Monday to Friday it's a Thursday nja kudda ate lunaku lw'enkyenkyenkya singa enkuyegezi n'abazikyankubira enduulu Kozeni kawaya Shafiki, atene mugana ngabdu majidu, insha Allah. Kale, kwagaliza kacha ya kalunji, tambule bulunji, ya gala munonga buwe ya gala. Ulamu tebuina spare, wegende zenyo,
abo banga oine chintu chogendo collapse sanitizing abakade bafobulade bukyaliwo ate buli mu central one wakati wa afande sempija naba mu ngalo sanitizing mask chikulu nyo take away banga leko okudda mu propaganda obulwadde butta tebabuteeka mu propaganda ate biriyo tetulabye afudde nga jomu kikubu bajja wafudde ne tumutwala muzika ne batugoba nte mujja muzika mulimba namwe bagaliza birungi akomanda 10 na mpera wangala saba saje kawaka Buganda nabagereka gerekere Buganda sangala mbogaza nyese makokira kule assalamu alaikum.